amawulire ga Munnayuganda ku kyeyo ettaki. Kakati bangi mbadde mumbuuza bizibu ki Munnayuganda ku kyeyo ettaki byayitamu ebyenjawulo naddala mu kiyumba. Munansonyiwa yes, abamu temundaba face ntaddeko masiki mu bitegeera ebya COVID naye nga yeyo embeera. Welcome on my YouTube channel Shida Cruz. Tulina omukyalo ono atubuulire bizibu ki byasanga mu kiyumba bitonotono na mulimu ki gwakola essaawa zino. Mukyala oli otya? Ndi bulungi nnyabo. Amanyi. Tulabako wano. Nze bampita Nakato muganda wa Wasu asala enviiri. Ono ye muganda wa Mati Baba ow'ettake. Sooka otubuulire kaakati wajja ddi ettake? Mazeewo emyaka 2 kati. Wajja kukola ki? Najja kukola era ng'abalala. Najja kukola ne ntuukira mu byalaani. Manyi wano emirimu egisinga wano gikola mu ngoye. Kampani ezisinga wano za ngoye. Natuukira mu Fabrica ng'ekola makooti. Ne nkolakolako ndaba nga obusente butono ne bangamba ekiyumba. Oba onoonya ssente gy'oba osibira. Omwana bamugamba sente ziri mu kiyumba. Gwe abadde ali eyo ng'ombuuza emirimu egisinga ettake sibambi bagamba mugyemu ekyokuyiga ekiyumba. Ne nnoonya ekiyumba ne nkifuna. Ne ŋŋenda ne nkolayo. Nakolayo kabbanga myezi gumu 2. Naye nga challenges zangobayo ze nasangayo. Awo twagala kumanya challenges ki? Ekiyumba ekyasooka wafuna ki? Ekiyumba ekyasooka challenge yali ya lulimi. Nasangawo omwana myaka nga 6. Abaana baba baagala okuzannya eyo stage. Kati nga tetukwasaganya lulimi. Nekimpaamu obuzibu. Ekyaddako? Ekyaddako ne nvaayo. Noddawa? Ne nnoonya ekiyumba ekirala kubanga ssente nali nzaagala. We nafuna ekiyumba ekirala. Tekyampisa bubi okusooka. Naye era natuuka ekiseera nga emirimu gimpitiriddeko. Omwana yali muto nga simulina mbuzibu bukozi yali tamanyi kwogera nga mulabirira naye okukola nga nokkola nkwasaganya omwana n'emirimu gy'awaka ate nga baagala tugende out olina okukola egy'awaka olina okugenda out kati nendaba nga sisobola bikwasaganya byampitirirako obungi. Kati tutemeetememu katono mirimu ki egyo gye wali egisinga okuyitirirako bakugamba ogenda kukola mirimu gy'awaka watuuka otya eri nga emirimu mingi? Bangamba yenda kukola mirimu gy'awaka kozi bangamba omwana muto ko tajja kusteetaaga kuzannyisa waba yeebase okukola emirimu wazuuka kati kulongoosa nnyumba era nga mbimanyi kugolola kulabirira mwana ne mba mutambudde oba olina okufa ku mwana kati omwana we yeebakanga nenkola emirimu gyange oluusi mba nalinga nkyalongoosa naazuuka ate nga nina okumufaako nina okugenda mugyeyo munaazeeko awo muwe emmere kati ate ejjukira mbadde nsiimuula ebyo nensooka nembiwummuza nenzira ku mwana ate siina newe mba nga mmaze omuliisa nti oba biki so amulekaawo ng'ali yekka mba nina okumubezaawo ne mukuumakumako abazzeewo okwebaka nennongoosa. Naye Nakato ebyo byokka labayo nennongoosa awo mba nkyalongoosa nina okugolola nina okwoza zinataddeyo ku waya we zivaayo nina okuzireeta nzigolole kitege omwana omutengo yeze zirina okuba nga zigolola buli kaseera kati mba nakajjayo gweyo okugolola omwana n'azukka kitege omwana yebaka emirundi nga 3 olunaku alijjukira emirimu gyonna olina okugimala byo tebaliiko ebyo nti oba ssaawa 4 ssaawa 5 nedda omwana waba yeebasa ekiro olina okusooka n'olongoosa n'okiryalinga eddiiro n'olyoka n'ogenda oba onyusa essaawa 6 ku makya olina okujja essaawa ze bakwagala kati nga kimmenya nindaba nga sikisobola konze kanzireyo wa mu Fabrica nkole kali akasente akati naye nga nina emirembe okusinga okubeera mu kingi naye nga seeyagalirawo. Emirimu tegyali gya contract nti togenda? Kirungi ky'ettaki wano tebiri mu contract woogikooyera wooguviiramu bakusasula ne buba lunaku lumu ne weba wiiki emu zonna z'okoze bazikuwa. Ababadde bambuza ekibuuzo ekyo ndowooza mukinnyonnyose. Pozi ne challenge endala gye nasanga mu kiyumba okulya emmere yaabwe
tetugimanyi nnyo kale waneeno. Mpozi okulya oba nga tosobola kulya mmere yaabwe bagamba weefumbire kuba basaba ssente n'ogenda newekola shopping n'ofumba naye era oluusi nti olw'emirimu obulwa obudde oba oyagala ogimaliriza ate oyagala okufumba kati awo n'ofundikira nga gwe weekiitinga ng'olina okumaliriza emirimu ate enjala n'ekuluma. Mu kubala okutono weebakanga ssaawa mmeka? Ssaawa omwana wabanga nnyambye naye bakanga obudde bukyali nga nyinza okwebaka ku ssaawa nga 5 naye ng'olumu neebaka ku 7 ate nga nina okukeera ku makya saa 12. Hey, kaakati bw'ova mu kiyumba ssente z'ekiyumba watuuka n'ogamba aka ogenda okola entono kaakati tunnyonnyola okola mulimu ki? Ssaawa zino we nava mu kiyumba sadda mu kampani z'engoye ezo amakooti nafuna kampani endala ey'obugiraasi. Munnayuganda ali ku kyeyo oba munnayuganda atulaba oli Saudi oli ki? Awo munnayuganda ku kyeyo olina okubeera omutetenkanya wulira emirimu gy'atambuddemu bukyajja tegiweze mingi tutwale mu bugiraasi. Nengenda mu bugiraasi natuukayo nga sirina kyemmanyi of course oba ogenza oba tolina kyemmanyi oba ogenda kuyiga buyizi basooka ne bansumuluzaawo ebibokisi jjukira baleeta amagiraasi ng'olina okugajja mu bibokisi oweeyo bali abagamanyi basiige naye engeri gye nali nti njagala ssente nnyingi ate jjukira oba mu bibokisi bakusasula osinziira ku nkolayo bibokisi nensumulula naye nga wengenda lanki weetuuka nga ngenda n'enjiga we basiiga engamba nina okubiyiga kuba ssente. Waliyo okusumulula ebokisi just bwe gisumulula busumuluzi anti amagiraasi baba bagapanze mu bibokisi kati baba bagenda ogasiiga eri langi oba dikateto design olina ogasumulula n'ogapanga ku crate ffe tuziyita tepuse ku tepuse ne bagatwala ne bagasiiga kati nga nze ngajjayo mu bibokisi ne ngapanga ku bicrate ebyo ne bagatwala. Munnayuganda ku kyeyo ye yajja kukola sooka otulage kati neŋŋamba buno obusente bwe bampa wano sijja bukola lanchi we yatuukanga nga ŋŋenda nga njiga nga bampa akuuma ne gold oba kala yonna eba eriwo gye mba nsobodde okuyigirako nga nsiiga nakolayo nga weeks 2 ne mmala ne mbiyiga ne bampa. Kati basiiga batya sooka otulagemu kyamaanyi ki kyanjawulo ki? Just glass kyangonya oba obiyize tebirina buzibu just ofuna kati eno kala eno glass ejja eri plain ono tumuyita boya eri we tuba tukola wa black oyina akuuma k'ogituuzaako bwoti n'ogikwata n'osiiga wano naye olina okuba nga oli accurate cause terina kujja eno bweti oba terina kukka eno kati ebyo nze bye nayiga ninga zino ssente nzeetaaga lwaki abaala babikola nga nze sibikola nina okubiyiga byonna ne mbiyiga neeno ogiraba ogisiiga wano bulungi ne wano kasita wano tewalina kukulukuta kujja eno ne wano n'osiiga ne buno obusowaani buno kajja nga kaali keeru nga bw'olaba eno nga bwe kafaanana wano kati ne tussaako eno design ogiraba kaba bwe kati ne tusiigako wano bino byonna ffe ababikola naye nga bw'oba oyize wano ssente teziba ngaoli abaasumulula ebibokisi ekyo kye nalinga nfa nti lwaki bampa 1,500 nga bano abasiiga bali mu 3,250 kudda waggulu nina okuyiga wano bampe 3,000 era kati we nayiga wano nenvaayo mu bibokisi era kano akuuma ndi muzibu nnyo wano glass ono nakatogolaba amaanyi mangi omukyalo ono naye nga gino emirimu gifunyemu challenges ki egy'okusiiga amagiraasi? Siina mu challenge gumpa emirembe nze gumpa emirembe sinagufunamu buzibu bampa transport antwala abandiisa buli kimu nze just ngenda bugenzi transport na buli kimu kati ogwo omulimu wagufuna otya? Waliyo muganda wange eyo yeyankonectingayo kubaja ono Kinyozi Mati baba waswa yo oli omunene bamuyita lefta gye yali akolera then nanfunirayo nange neŋŋenda naye nga kakasente kawera obanga oyiza okusiigaawo naye abaakajja oba mubibokisi akatono nnyo oba olina kwefubako obanga olina kyoyagala ng'owulira weoyagala otuuka oba olina okuyiga kusaayo omwoyo. Kati katugeze bali tebatulaba
akasente ako oyina ekyamanyi kye weekoleddeyo sente ako munnaaye ngera bw'okamanyi nti tulina bills tulina buli kimu obuvunaanyizibwa ewaka ofisawo akatinitini kooteeka ku bbali weekaali ku sayidi naye nga nosooka n'obuvunaanyizibwa kakati akasembayo omulabi wa Shida Cruz kagamba kyogamba teriyo omwami akuteekamu kasente kwongerako omanyi sente y'omukyala tewera azaagala nnimbe teri yanteekamu neeteekamu nze nga wondaba oli singo lisinga not searching laba ali emabega wa kamera badde ayagala kubaako kyagamba teweefiiriza nedda seefiiriza bano abasajja ba wano tebalina kiddako wangi batumalira bumalizi budde ansooke enkola ezange bajje nga nnyodde mbadde nyina muganda wange gwe njagala okutumira bw'oyogedde tebalina kiddako naye kamuleke muganda wange oyo waba muganda wo ange mmutumiddeko muganda wange awo nkutumiddeko akitegedde akubire mukama katonda engalo ez'amaanyi kakati tumirako oba ntumira mulamu wange bamuyita Elisa naye wakubugiraasi oyo yankwatamu nnyo nga njagala okubuyiga nga ngamba omukono togunyeenya kwata egiraasi eno bakuli nga yeetoola kati olina ogikwata ereme kugwa eri bbali naye nga ngamba olaba oba oyagala ssente nnyingi olina okuyiga bino era mwebaza kubanga nayiga atakimanyi nno omukulu wa Elisa yali ku kamera naye tumutumiddeko big up nentumira n'omuganda wange oyo waswa mbeera wano ku Kido tavaawo mwagala nnyo bitya era ng'oyagala olutalo mukwateko bannaye totumidde mpozi ogambye oli singo ndi singo batumire yaani omulala nina kikwano kyange eyo kirasita bakiyita ki ekodi kyanta naye mutumiddeko kale thank you so much whoever has been watching Shida Cruz tukomekereza emirimu gya Munnayuganda ku kyeyo obadde okimanyi nti amagiraasi gano bakola makole bu design boolaba nagwo mulimu nze mbadde sikimanyi bulijjo mbiraba naye nga sibitegeera nkola yabyo ebintu nga bino naye nga temwerabira ku subscribinga ku sharinga byonna byemumbuuza awo anjagala Shida Styles nkuweereza ebintu ebyakabingweza abaana gomesi biki byonna n'ekirala temwerabira ku sharingako kuwaako ku bannammwe bwoba okifunyemu ekyamagezi bambi commentinga likinga obuulireko ne banno kubanga ebibuuzo bingi gwanjagala okontaktinga Shida Cruz Facebook ne Instagram